Disitulikiti ezirambuddwa aba minisitule y'ebyenjigiriza ne bakizuula nti omuwendo gw'abaana abafunye embuto mu kiseera eky'omuggalo gulinnye kuliko Omuwendo, Kiboga, Kamuli, ebitundu by'e Karamoja n'endala nnyingi. Kino bakitadde ku muggalo ogwalangirirwa Pulezidenti Museveni ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokusatu omwaka guno nga Kamishona Rosette Nanyazi bw'annyonnyola. Bw'otuuka e Kamuli oyagala kaaba, bw'otuuka emoyo oyagala kaaba, twabadde Karamoja. Ate Karamoja chokcho waseminze. Agamba nti kino kye kiviiriddeko aba ministry okutuula ne babaga amateeka aganaagobererwa okuyamba abayizi abafunidde embuto mu muggalo okudda mu masomero ng'okusoma kuzzeemu. Agala tuwongere n'okusensitizinga community eyongere okuddamu okwewa obuvunaanyizibwa bw'okuprotectinga omwana waffe. Okusinziira ku Nanyazi, kino kikoleddwa okuwa abayizi bano omukisa okudda ku masomero. Bo abatika abayizi bano embuto nabo baakukangavulwa. Tetwandibalese bulesi kutaayaaya mu community. Kyokka ababaka bebanjulidde alipoota n'amateeka gano baakubaganya empawa ku bbanga abayizi ne bagenda okumala awaka eri emyezi omukaaga. Because if we say the girls should be taken back after a year, a lot will have happened. Tikisoboka kugamba nti bw'amala emyezi mukaaga adde mu ssomero. Oyo omwana gw'abazadde alina okuyonka waakiri mwaka mulamba. After delivery, we should organize to transfer that very girl to another college so that they feel comfortable. Margaret Atim akulira fawe ayogedde ku by'okukwatagana ne ministry eno. Tikino kisoboka omwana muwala okuddayo ku ssomero neyeyongerayo mu by'essomero bye.